China na muna na kutunzu muna na CBS FM kula msiza kwenye muna nga uza chabasa yonajyo sunzi okuliza yobali nyo yobali lidala mubaka manyi bili abili nzeru mansi David mikwana jafe aba Pepsi wavujira programu eno Pepsi jukiranti ilabi wavujirizi awakuru awempaka za UEFA Champions League ilanga kutani kanona kwa urencha tugenda kulabi kako mumipira ejenja ulo timu ezitako zisaburonji nyo machi ezagulao esatu enya buziba nga zaachisagira muka wakati zijakifu wanga zichiza munda kubanga zigenda kwe sanganga zino buvuna njiziwa obo kuongero kwe okutanya ebiri muligi awaka atenga zirina nubuvuna njiziwa obugeza ako kwa galo kusemvula ogenda kuluzanya ulo kuminomu kaga oba kumweto ulo kwa kuminomu kaga ezina wesubulo kuvamu ate ezina ingira kuota faino ilanga urunako ulo encha mikwana jafaba Pepsi bantu miokutegeza ntino tosuwa ompira wakati wa Locomotive Moscow ngechaza timu ya Red Bull Salzburg ate ne timu ya Shakhtar Donetsk ngechaza timu ya bana Favara ya Madrid mpira jijombi jija kubera yunge vile dakika tano kuwele sawa esa tuweze kilo onako urencha atenga kusawa tani ze kilo umuja kulaba Atletico Madrid ngechaza Bayern Munich mpozi na Borussia Mönchengladbach ngechaza Inter Milan FC Porto eja kuchaza Manchester City Olympic Marseille eja kuchaza Olympiacos ate timu ya Liverpool eja kuchaza Ajax ni Atalanta echaze FC Midtjylland jempire jijo kubele unaku uruencha nga mikwana jafaba Pepsi bebantu mio jukubulira bebaba nga bebavujira programu eno ate ilanga bebavujira nempakezo eza UEFA Champions League ate ilando oza mwawo medwa nyone Guinness nga mwuzula ba emipire ja league zenja ulo mu weekend mwaba demu nempakeza CAF Champions League neza CAF Confederations Cup nwa mkubadenga tuwabade nabavubu kaba fabamu abetabia mpakeza CAF Confederations Cup ngomumulimu mvubuka Nduga Lawrence asambira mugwangi ya Botswana timu ya Arapa weyazene sabula timu ya AS Kigali golo zabade biri kwemu ate rampo zibambi nomuna Uganda omulala aiti wasulaiti Luima ono ye timu ye zanyira mchimia kia wanyuerele mjibuti abasajja ba Arab Contractors bajirumia wakani bajikubira omu pira gole ya badi ya cheteba baba kubie gole muku buwerele gole ya cheteba ate Alexander Songo Bilonge ya jetebie kale no ya sambi mpira msajja watu oboli ya uguwandi gami ntugu hadi guwachi sirani kuwange ya badi machi ye soka ku continent ya Afrika na iba ambi ya tandise na kweteba katina abu kwekuli kesi sibo evalinze era anaba jemu munne kuluzanya olwo kudinga na mu weekend yeno yaja okusinkana timu ya banafa ba KCCA atira mu mbere ya munne Vipers nayo abasajja bagirumbye wanawaka aba Al Hilal ne bagenda bakubira goal za goal ya badde M ku bwerere ku mupira coach wa timu yegwanga mukuru John McKinstry ya badde konga gwota buliro ne kirabika anti ateko okubanga ne yarabi obunafu bwa baddeo sirwa kubanti no Vipers tayina bazanyi balungi naye ingiri joka mulamu omupira abazanya abalungi kubanga okubera omuzanyo omulungi ngoli wali kubali kirala nokwolesa obulungi bwo mu kisaawe nacho kirala kiringo omuntu kugamba nti afeti mtu temutunyega na konze enkola ku CBS naye okola kochi era byokola ko bikolo otya kati ebyo abavubuka byo bayina okwebuuza nga bafuna ne answers bakufunya oli muzanyi mulungi bakuguze buwanana nensimbi ezemusalo zifuna na china chi na hebo ingide mchisawe obulungi bwo obukoze sezutia okujayo chichi klabu chiyitaga kubanga klabu zizino katingeyo timu ya Vipers Dr. Lawrence Mulindwa siroza ntino center agababu yambi ntino kakati abazanyi kubawe misala neba kochi mnanga abayamba kubu yambi nida ainacha yagalo kumudiza akati umusambi ne coach no mlala ina ichitongole chenja ulo mklabu ngeye chika o ino kwebuza omulimu nagufuna yes nokubanja buli mwezi manja yes neche chida kunkola chi era chenkola nchikola ntia bwobo manyirivo obuyina obulazo otia munteka teka yo mukisawe kati nzeru romance wano mazewe myaka juwera ku nkola ku CBS jisu kamu 10 nandi badde nokujja nzija ebula dakike mu ngamba ninobu manyirivo nganzi jantula munga mpala palanya na bigamba awo ngantambula nga ngenda atina mawulire tegalina ku internet nzuyo nga mbikulanga bwe mbasomedde ka fix cha wano nga ngenda ku Daily Mail nga nzija yo ka store awo nga ngenda ku BBC mbasi bamaze anti nino bumanyirivu ebyo byagala performance buli kiseera eno program natandika jitegeka lwa kutano nenzija wano okujja ku Monday nga yagwadda abantu abamunno balinda nga maze kujja ku muzinda ne balowooza anti olwo lwenkoze nze programu mba na jikola da ena kubiri eziise wanomba na nyuse nzija kubatu usako bye nkoze so katinaba zanyi kasitaba kulonda
vamu chile cho gamanti no bankubo rogo ku social media kati ogwo ino kulaga bakubo rogo ku social media ne bannamawulire obalage nti kale sinze nabadde nsanidde na ebino biendese mulabe ke mwandusubidwa senga te mwansomye singa abazanyi baffe banatuuka waawo ndowooza nti no kijja kubeera kirungi nnyo ddala naye mukutunira omupiira ogwo ogwali okunaku olw'omukaaga ndowooza nyinza obutagumenya gundi kawonvu na kaga naye njagala kubiyingiza wamu muwe forward kubanga Vipers eyina okuzannya omupiira mu Khartoum weekend eno tewagenda kubeera kuwummula kumala kati ebimu ku bintu bye nalabye mu maachi eyo kutuuka kikeerezi twabadde tutuuka kikeerezi mu challenges akasajja kaagabye dda nojja n'okasuka enjegere n'olyawo omuntu mu kifo ky'okugyawo omupiira twafuniddemu ne yellow card okutuuka ekikeerezi nga munnaffe alese cross waliwo cross gundi gye yalese Karim Watambara waliwo defender manyi basajja oli babadde banene babadde ne body volume abasudani waliwo ekigundi ki bazanyise kya Ivory Coast bakiyita ki Muhammad Watara kakati kyagenze ne kiteekawo omubiri nga kyagala kishuldingo omupiira guyite kati atolo okuba nti nobote babadde waka nga tebamanyi kisaawe kikoma ate ne Watambara yabadde akimanyi tasobola kwepima na sajja mubiri ye yaliyise eno n'agenda bako omupiira n'ateekawo cross era mukuteekawo cross siza manzuki yatuse kikeerezi Paulo Mchirezi bwe yayingidde muko yayiyewo cross ndoza zabadde nga nnya nenga satu kuzo zabadde nungi nnyo emuji yayiyewo Ibrahim Riti yagisoseko yatuse kikeerezi nga yisewo Dani Mzee Senu kuma yagenze okutuuka nga cross yakayitawo ngezaako kubamenyerayo obumuku bunafu bwe nalabye ng'obwasoose kutuuka kikeerezi oba kukola bintu kikeerezi omuntu afuniddemu ne yellow card ogenda mu challenge kikeerezi crossi nga zijja ng'abagenda okutapingamu bajja kikeerezi waliwo ne Disan Galuwango alina cross yayiweyo y'okubusubi manyi cross baza olutanetingo yinza okuba eno empanvu eyawaggulu eraalira mu bbanga n'okuba eno sayizi ey'embuzi n'okuba ey'okubusubi kati yayiyewo omusota awo ng'abaffe bonna tekuliko azze auliaja luvanyuma ngompira guisewo lwaki tutuuka kikeerezi echo mukutuuka kikeerezi era mwabaddemu ne Vipers okutama ngebule dakika abiri omupira gugwe kakati omupira gwe dakika ekyenda lwaki tutandika mu dakika ya nsanvu ejo iyo nabyo nabitadde wamu wansi wa mtu okugamba ebintu byaffe twabadde tubikola kikeerezi Vipers okutama yabadde ina kutama mu dakika esooka abasajja eri gye bali kakati gye bazeeyo mu Khartoum mu Sudan bagambe bannaabwe nti mbabuulireko ti ebane ekitende tegendeka obusajja bwatulumbye eddakiika ekkumi ezisooka era tetuba kubuwaayo goolo emu bwabadde butuse naye obubaka obwo tetwabulaze ku kisaawe kubanga wabeerawo bye tubeera nabyo mu butonde nga biri mu mutwe nga biri mu birowoozo naye okubiteeka mu bikolwa kye kisingira ddala obukulu so late coming ateno timo yo nanyi ndiyo musomesa simanya ba Vipers bo mulachi munyonyola mutuka mutya late munatuka nga abana bazanya break so okutuka ekikeerezi kwalabise nnyo mulino nendowooza nti oba ekikeerezi kino kyazze lwa kuba nti timu ebadde tezanya competitively okuva mu mwezi ogwo kusatu kuba gwagalana kuwera mwaka ekyo yinzo kibawa awo tuina n'okwebuuliza neetegeka ki Vipers zebadde nayo mu kiseera kino ekya COVID era babadde bazikola batya kubanga wano twogera ku mpaka nga Vipers businga eyingira ebibinja ebya CAF Champions League bye ndowooza nti bino byandibadde ekolerera eba eyingidde bracket mwefunira biliyoni bbiri mwobukadde asatu mu butaano kubanga obuzibu bwe tulina mu mupiira gwaffe nti nno bw'okubayo maachi bbiri kitegeeza nti ensaasaanya yonna gy'ozzenga osaasaanya bw'okola transfer bw'oleeta abazanyi bano n'obongeza emisaala n'oleeta bakooci olina omuwa endagaano yo gisazizaamu n'omuliyirira ebyo byonna kitegeeza byonna bifudde ettogge singa tosamba ku continent kuyingira groups bw'oyingira groups kiba kitegeeza oyingidde biliyoni bbiri ne bw'oba nga towanguddeyo maachi n'emu mu bibinja ne bw'oba nga toteebeyo yadde ne goolo n'emu ne bw'oba nga buli maachi wadde bakuba goolo lukaaga ku zero biliyoni zo bbiri
mwobu kadasatu mubutano vivao zinzo kubate zimara na iwa akiri zizawo echo choko lele dengo iwa wo mubiri nensimbi zoba dosa asanya mkugulava zanyi ne mkuchusa chusava tendesi ne mkuteka teka timu ne mkuteka teka echisawe wakati Vipers ye timu yoke ine echisawe mugwanga echikirizi wake mipire jakafu so katibu wabanga target ya bilioni bili mwobu kadasatu mubutano nzindoza Vipers yandi badema zene miezi ngebiri mu Tanzania kubange Tanzania bo ebya covid tebibaddeyo abavubuka abafe bandigenze nga bakampingeyo na bine bya coach Fred Kajoba mbo atagenze ko mu nkambi ya Cranes byandi badete birimu tuli ku target ya billions 2 mwobukadde 3 mu 5 twagala kuzazaako ensasanya club zebadde sasanya ngensimbi ziva mu nsawo ya muntu twagala okuzaako kakati ebyo byadde tebisoboka era yensonga lwaki nze nalabye ebintu byonna Vipers byabadde ekola yabikoze chikerezi ntinde mu match okutandika okweyisanga timu yagala okuwangula omupiira byazenge bule dakika 2 match okugwa ekitegeze dakika 7 tewabaddewo nnyo bujulizi bulaga nti timu eno yandi yagadde okuyitamu timu eno yandi yagadde okuwangulira omupiira gwa yawaka binzo okubanga mu birowoozo byabaddemu nefe tetusobola nze sisobola kuyingira mu buli birowoozo bya muntu nze ntunulira ku neisa eneisa ya timu mu kisaawe sagala na gama nti gundi lwaki teyatandise gundi lwaki yavuda nze mulinzi kiriza kochi kasita kusoma ekisigadde kiba kicho musambi gamba ati n'abantu babadde bazalawa bagamba sina kutandika kali banampulira omusambi singa veuwe nga agambye nti banampulira ekintu ekyo nakiteeka mu nkola mu kisaawe tuyinza n'obutasonga ku coach Fred Kajoba nti yonu lwaki yamutaddemu lwaki tiyamutaddemu wabula gamba wai sajja yande unyisiza te omwana walabye omupiira gwafumuka na ye ebintu byonna twabikoze chikerezi lwaki tubeera late kati ate ndoza mwalaba ne Cranes ku kisaawe kyekimu nga tuzenye South Sudan golo gye twateeba twagiteba mu dakika ya 85 kyokka ffe tuli awaka ate ffe tuzanya timu eri wansi ddala gyoyita mu kibinja kyaba namba lujega anti basuka ekikumi okudde eri twabateeba dakika ya 85 ne Vipers okulaga nti ewangula etandika mu dakika ya 7 mwatu si kyangu okunyweza enkolagana wabawo essanyu ate oluusi n'ebitatambula bulungi naye enkolagana ennungi ewangaala nabwe kityo y'ensonga lwaki ffe nga MTN tutwala omukisa guno okugamba buli kasitoma waffe nti thank you weebala okutwesiga weebala okukulaakulana naffe weebala okutukuumira ku lusegererwo twesiimye okukolera era n'okutambula naawe tulina essuubi nti tujja kutambula wamu emyaka mingi emirala mu maaso nga tuli basanyufu tugamba nti thank you everywhere you go MTN MTN Uganda, elungamizwa Uganda Communications Commission. Catch cash, chupa ku chupa, we catch cash, nusu ku nusu. Bring your empties to go where more cash. But the empty will give you cash. MTN ya club le nairo. Igo laga ne kaso light. Cash, cash. Drink finish, collect your cash now. Chupa ku chupa, nusu ku nusu. Earn cash for every bottle you return in a good condition. Get 500 shillings for every Ego Lager or Ego Extra Empty. And get 600 shillings for Club, Now Special and Ego Duck Empties. You can get up to 22,000 shillings for a crate. Take your empties to the nearest Now Breweries Depot or Collection Point and get cashed. Terms and conditions apply. Enjoy responsibly. Omusujja gw'ensiri, omusujja gw'ensiri, omusujja gw'ensiri. Munna Uganda, tuli mu katyabaga k'omusujja gw'ensiri ogutuviirako okufa n'ensibuko y'obwavu. Okugoba omusujja gw'ensiri mu maka gaffe buvunaanyizibwa bwaffe. Yo gavumenti yakola obwayo n'ebunyisa obutimba bw'ensiri mu buli maka obuteekeddwa okusulibwamu buli kiro okwetangira obutalumwa nsiri ezituleetera omusujja guno. Saawa ensiko ekwetoolodde n'okugoba ebifo byonna omulegama amazzi ensiri mwe zizaalira awamu n'okugalanga w'amadirisa disanenzi jingo budde bukyali zireme kuyingira mu nju. Gavumenti etukiriza obuvunaanyizibwa bwayo kati nawe tukiriza obubwo ng'otangira abo mu makaago obutakwatibwa musujja gwa nsiri anti taligwe gusaanye kutta. Obubaka buno bukutuusibwako ekitongole ky'ebyobulamu.
Comfort Mattress Gwemfaliso gweba kako Nofu nobuna mwana madara Mumbere nzikakamo Emifaliso jafe Miwangazi Atenga jikole dua Ngajire tesa nyumakago Nechile chirunji Kubeye jamu sawoyo Comfort Mattress Jikole dua mbikabi inji Kala Ne size Gwagwe taze Gena maduka agatunde mifaliso Wamune ba agency bafeo na mugwanga Okuma nyibisinga wo Kubesimo Ejaziru musamvutanu sato 00 0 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
Tetulinga banki za bulijjo. Abalala we bakugambira nti tekisoboka. Fetu kugamba ndi kisoboka. Bwe bakugamba nti weeyiye, fetu kugamba nti omalako. Abalala we bakugamba nti lindako, fetu kugamba nti nindiriza yamezza semitego tandikirawo. Bwe bakugamba nti ng'ekirooto kyo kinene, fetu kugamba nti osobola n'okukola ebisingawo. Olw'okubanga tukukkiririzaamu, ffe banki evuddeyo kulaakulana naawe. Cairo Bank Uganda. Growing with you. Cairo Bank ayirungamizibwa banki ekulu ya Uganda. Era sente zonna eziterekebwayo wa customer zikuumibwa ekitongole kya Deposit Protection Fund of Uganda. Tene kugona madeko, double data ne diri ya smartphones, echasinzo kubaira nsafa mu Uganda. Kula smartphone, ya 3G over 4G, teka mulaini ya Airtel. Wefu nina bonus wa data, hebi tondo chikumi kubuli chikumi, okufa mu Airtel. Kubando zona, heza wiki, hezo mwezi, kubuli smartphone mpya, heyungi waku Airtel, mumieze satu ejisoka. Eyano diri ya katawi. Niga, stae mumu samfutano, sita muenda hashe, okunyumira double data. Ebe biebiru maba ya, ye. The smartphone network. Elunga mizibwa Uganda Communications Commission. Mabaka manyi, bili ya bili, mikwana jafaba mogo, bonge loku jukiza, ntino gwa ina, ina moto kwa jie, ichiduka chiwe gwa njiza, ukugula, oba pichi, oba moto kwa, bagami ntino, basu buluku ya ambako, ni wakufuka olutindo, olukutusa, kuchoya gala echo, na yenga, ensimbi, owayo, kuchibanja mpola, songa apatebo, bakujako amagoba matono. Choyino kola, gwewe kwa ate, bali wano mundeba ku Martin's Rest Inn oba waliye nakawa ku Premier Complex oba inza no bakubira ku simu 03 MB 5800 nyongero kujukiza banafa ba Guinness bebavujira program eno era bakujukiza ntino ekipe ya Guinness ekirizwa abantu abasukke myaka 18 erange liku siringi 13 zokka banafe abakwe wayo Uganda Vet Pharmacy Limited nabongero kujukiza mulunzi wenna ntino batusiza da eddagalira zanid super drum super diwama katira biuka mu byenda ne kibumba mu bisolo byonna ateranga lisangiba maduka gakwe wayo e Kampala ku kibanja namba 13 kuna chivo place wali mu container village atempo ze Masaka wali ku plot namba 19 Edward Avenue abembalala ku plot namba 25 High Street Mbarara Town atempo ze ne maduka agatunde eddagala lye bisolo okutwerola egwanga lyonna Pepsi bamukwavujira program eno ne bagamba nti nekyo kunyo kya Sting energy drink tochera bila kijja kukuwa amanyi ngofunye kiyongobere kyenjawulo obanga wakoze mirimu mingi nnyo egulo limu onywa mu kokka chupa aka Sting ojja kuyisibwa bulungi wetubadde tutuuse tubadde kutimya banafa aba Vipers n'ebintu bye bakoze nge enyingo gitutandikiddeko kukola bintu kikeerezi byonna byonna bye bakoze babikoze kikeerezi ekitegeeza tusobola okukyusa nga tugenze ku bugenyi ebintu ne tubikola mangu so sikubirowooza ko bulowooza ne tubirekawo naye ne tubiteeka mu nkola nga tubikola mangu ensonga y'okubiri yenyinza okwogerako ku mupiira ogwo kubanga nagubaddeko ye system yalabisenga ya 4231 system we bw'ogitunuulira ekulaga obujulizi ate bwobanga walabyeko ne ku bazanyi ababadde bagiyimiriddemu ng'ofunirawo obujulizi obulaga nti ttiimu eno egenda kulumba kubabu ekibanga namba 2 Bashira Siku ne namba 3 Disani Galiwango fena tubamanyi bagenda bulungi nnyo mu maaso ne cross ne baleta kuba defensive midfielders ababiri kwabaddeko Siraje Sentamu oyali conservative oyenda uzane kyekimu tesana naye ate kuliko Jamiru Kalisa fena tubadde tumulaba akwata na agenda akomawo nakuyambako okuzibira naye ate agenda bulungi nnyo ne mu maaso kati woteekako Kalimu Watambala Abraham Ndugwa ne Milton Kalisa ne Siza Manzoki yabadde nga spearhead mu system ya 4231 omuntu yena yinza okugamba mpiro gugugwa kugutya timu nga tetibye iyo kubanga abazanyi abali attack minded kumpi bibasinga n'obungi ngojeko goalkeeper Fabian Mutombora ne captain Hadidu Waliwa nono mulenzi Waswa guyakubye na center back abalala bonna
mpozi nesiraji sentamu abalalabu unaba suburu genderi mumaso neka kati waba suburu genda guatala vya mpiro ino kwebuza abavubuka abubu na betumanyinti no bazanya attacking football gugwa gutyanga tibate ebye yo kati mbadde nsaba okola adjustment mu system weno ngeri jerimu buwulira obuwulizi obanola bakulupa plant ino system ya 4231 tekitegeza nti no chateka buli muzanyi we bamutadde abera onge nkondo oboyina okwetala okwetala okufuna nokwetala ogenda maso mpozi nekisingira dalo obukulu eranga kikisemba yo mupira obukujukuju n'obutetenkanya ntira nnyo kukyogerako wano kuba kitegeeza nti ebintu byonna kochi byabagambye byonna mubikoze biweddeyo naye timu eyagala golo golo tejja awava ndoza abamukumwe nga temunda bana kulaba mupira gwa Vipers ndoza mwalabye ku mupira gwa Al Ahly gwe yazanye ne Zamalek Champions League final mpira ogwo gondi ya guwangude Al Ahly ne bawangule chikopo chawe chomwenda echa CAF Champions League naye mwalabye golo emu yoke ya Zamalek yatebeddwa omusajja oyo gwe bakazaako erinnya lya Shikabara naye amanyage mu bujjuvu ye Mahmud Abdulrazak Fadara omusajja yakutte omupiira okujeno mu namba 11 nga kubanga Al Ahly yabakedde okuyingira eddakiika y'omukaaga nga baba kutudde eddagolo namba 1 kati omupiira wakati wa Al Ahly ne Zamalek ebera dabi obago twandise omupiira ogw'embiranye nti tegukoma mu kisaawe muka guzingiramu n'abawagizi abatiimu zombi kati omusajja no Shikabara yalabye nga Zamalek teyina weja equalizer omupiira yagukutte kuva kumpinga eno ku senta naye nga wakono yaise eno ku side ya dio na aguvuga yabadde nga agenda eri mu kuleta cross engeri gyali wakono ate nga ayise ku dio tukimanyi tasobola kuleta cross ya dio nga nungi n'alyoka abigula nga ayingira munda ku box wat awo nanno nga ayita ku bantu tolowooza nti nno nga aseeyeya buseeyeya ekyo kyempita obukujjukujju n'obutetenkanya ng'ebintu biganyi katulina okwebuuza ku Vipers ani yakoze obukujjukujju n'obutetenkanya ebintu ebirala byonna kochi byagambye nga biwedde ani yesitudde n'agamba nze bannanga kubanga bw'ojja abantu ku senta n'obakunja n'oteeba eyo golo tebagitta so kati mu sisitimu eno ya 4231 nze nalowoozezza ekitala bisibulungi nnyo nti bano ababiri abatuddewo nga batunuulidde abasatu abali mu maaso gaabwe omuli Kalimu Watambala, Abraham Ndugwa ne Milton Kalisa kubanga bwe batandise nze ndowooza babadde ntalaga nnyo babadde bewadde ebibangirizi binene nga weesanganga Watambala wali wano wakatikati awandibadde nga mugongo gwa Siza Manzoki nga namba 9 kati ate Milton Kalisa nga akubira ddala nga winga eri ku line Abraham Ndugwa naye nga akubira ddala eri nga winga ku line ya lefti mulina lowoozezza nga timu eri awaka anti obutono bulwanira mu ssanja nze nalowoozezza nti abazanyi bano bandisambye naro wano munda wano ntera okukyogerako omupiira engeri gye gwakyukamu nti tuzanyira mu bibangirizi nga byonna bifunda buli woofunira walina okubeera opponent olw'okuba nti n'omupiira guno omupya asinza quality yawangula possession wakati awo kati nalowoozezza nti Abraham Ndugwa ne Milton Kalisa tebandi badde nyo out wide bandi badde wano okuteeka akattu mu maaso ga backline ya Al Hilal kubanga abasajja bano batuyikirizaamu ko bazanyisiza babaka basatu nga waliwo kapteni waabwe gwe nalowoozezza nti amanyo omupiira mungi nnyo mu mutwe ne mu bikolwa bamuyita Nasreddin Al Shegiri ye yabadde ayimiridde mu maaso ga baka 3 yaabwe naye olw'okuba nti nno twabadde twettanira nnyo okusinga okubeera mu haafu yaffe nga kapteni y'oluusi yajjamu ne Siza Manzoki nga yamumaaki nga tebereza Siza Manzoki nga yemwenda waffe nalowoozezza nti abasajja bano mukozesa bagundi baka abasatu nga Abraham Ndugwa nga yeegasse wano ku Kalimu Watambala ne Milton Kalisa nga naye yeegasse wano ne tuteeka wakattu olwo byline ziri ze twandiise wingi emu ne tugiikira Disan Galiwango era ne tugiirekera Bashir Ashiku nti nno gwe munnaffe buli tunaafuna erimu wingi kimanye gw'okubanga musanvu kubanga wano tuli waka wetulina okulumbira ku basajja bano tetujja balumbira Katumu kati Watambala bw'abeera wano ng'ataddewo akattu ng'aliwo ne Abraham Ndugwa
ngali wo ne Milton Kalisa ebibangirize bali ngatubali tubirekedde ba wing back kitegeza back line ya basajja bana abasatu tujja kuba tujisubjectinze kuwana against one baba dena basatu mu back erono musaji yabadde shot number 22 eyajisiza mu Milton Kalisa musaji akuba number 3 na ajinoza in fact ndoza akuba na 3 kitundu satu yebimba ne ejula nebimba omusajja takiriza cross ejja yatuse nagobayo Milton Kalisa ne bamujjamu nagobayo ne Ibrahim Orit okutusa ndoza muchurezulo yaze kwekuleta yao ku crosses abadde nunji zabadde nganya na yeranga tamukiriza ku malambo amuletera amujje ko a oyina kuleta crossing ya mangu otherwise we abaya gukutute kodda kati omusajja oyo twabadde tulina okumuwaliriza na yadde yeri wakiri mu baka yabwe afuke bafune backline yabana naye waliwo babadde bayina abasatu twabadde tulina okudira watambala ndugwa ne Kalisa ne bajja wano wakati ngate basuka bwagagavu bwa 18 yards box already tulina abatu backing up mu Jamiru Kalisa ne Siraje Sentamu olwomanya ntino bano baba basambye naro bwaberawo ekiba kiguddewo wali ebali bano gye bavudde eri mu wingi kitegeza Siraje Sentamu aberawo ne Disa Nigali wanga aberawo ne Bashira Siku aberawo ne nono mulenzi gundi Jamiru Kalisa kwigamba tuyigukurure olulumba lwaffe tuluje mu hafu yaffe amakanda tugasimba eri mu hafu eyaba opponent nitwasimbye nya makande waffe eri mu maso abazanyi buli omu nabera isolated bali abasajja babadde banene nga bawanvu atenga bakuru ngo mupira bagukuba machua babadde bagala abavubuka bano naddala bano abato abatono bano mu body volume Milton Kalisa ni watambala ndugwa baberinga betala buli kisera omupira gw'omulembe guno tugukyali mu kuyimirira okusimba nkondo kwetala buli kisera ne bobanga okonyeko taache muno oguzayo gye guvudde wakiri obo inako kyokoze mu kuyigukulula ekisenge ky'abasajja ne bono olaga nti ogenda kuba kuwinga eri ojja kuboza nyira mikono gya musajja defender kyekye gisiza mu Milton Kalisa mu dakika yana ndoza musatu obeda agezako kutwalira esajja nga telivao tulinda crossing eja esajja tulina woliita ngali kulekanga ovuga line ngaliwao mubiri nga guita throw in ngaliira nga ngali kulekanga ovuga ngaliwao mubiri kona olusi ngali guba ne gutwala paka Kalisa ba mu gem na imu ino ku alternatinga ndoza mulaba obaba sambi bano babalaba omupira balabanga bawagizi oyina kulaba mulimu gwo ono mwana Pedro Neto mulaba engeri jakuba mwaka antu ako mutimu ya Wolverhampton Wanderers yetalawonu nadawonu natachinga na 88.8 CBS FM mukisera kino ngabantu fena tukubirizibwa okubeera obulindala n'okwekuuma ekirwadde kya coronavirus CBS ey'obujajja etukomerezaawo pulogulaamu yaffe ŋŋanzi ensulo etuyigiriza ebyobuwangwa olulimi empisa ennono n'ebirala bingi pulogulaamu y'eŋŋanzi ensulo ku Kyabasa Fama Radio Buganda buli lwakuna n'olwokutaano ku ssaawa 4 n'ekitundu ez'ekiro lindirira abasomesa bakuuka mu byobuwangwa baffe n'ennono ssaako n'okusomesa olulimi oluganda nga batulambika naffe twongere ku kumanya kwaffe ate nomwe abana baffe bali mu kibiina kya siniya ey'okuna ne siniya ey'omukaaga mwemulidde empanga anti mu pulogulaamu eno mulimu ebisomesebwa mu sirabaasi yammwe ku CBS 8:8 buli lwakuna n'olwokutaano ku ssaawa 4 n'ekitundu ez'ekiro mwattu si kyangu okunyweza enkolagana wabaawo essanyu ate oluusi n'ebitatambula bulungi naye enkolagana ennungi ewangaala na bwekityo y'ensonga lwaki ffe nga MTN tutwala omukisa guno okugamba buli kasitoma wa ffe nti thank you weebala okutwesiga weebala okukulaakulana naffe weebala okutukuumira ku lusegererwo twesiimye okukolera era n'okutambula naawe tulina essuubi nti tujja kutambula wamu emyaka mingi emirala mu maaso nga tuli basanyufu tugamba nti thank you everywhere you go MTN MTN Uganda, elungamizwa Uganda Communications Commission. Abungiriza baffe enkola ya ECBS kirango eyongeddwa mu ebirungo ngujjeke enkola ya SMS kakano osobola okuweereza ekirango kyo nga weeyambisa CBS apps ezikolera ku simu ya seereza smartphone n'osobola okuweereza ekirango kyo nga tovudde w'oli mu Uganda n'ebweru waayo alina ekozesa Android genda mu Google Play Store tiika mu CBS apps nga tokyawuddeemu mu lukalala olukuweebwa londako CBS apps eriko Central Broadcasting Service olegebwa eppeesa eririko install
oba upgrade lyoni gako okuteeka CBS apps mu simu yo bomaliriza goberere ndagirire kuwebwa okwewandisa osobola kuyunga ku CBS apps oluvanyuma gula o CBS apps ku menu oje kulaba CBS kirango kunyiga no goberere ndagiriro no weleze kirango kyo atakozesa iPhone genda mu web browser eri ku simu yo okugeza Safari oba Chrome teeka mu CBS apps.ug wansuku menu ekuwebwa kuliko CBS kirango atakozesa computer genda ku mutimbagano gwaffe ogwa www.cbsfm.ug onyige ku pesa eririko CBS kirango ogoberere endagiriro ekulambika okuwereza kirango kyo enkola ya CBS apps nyangu okukozesa tekwetoloza kuba byonna biri ku mukogumu ekuunya okusasanya ensimbi mu ntambula n'okutaasa obudde ate nga yeesigika okumanya ebisingawo kuba noti 7 noti 8 11 85 9 mukaga oba noti 774 9 3 15 45 enkola n'obukwakkulizo bigobererwa okuvulu inagulao Absa Flex account obulamu bwagonda kubanga kati nze nfuga sente zange Absa Flex account yange nisasulira lwenji kozesa lwokka nsobola okwewolera ku magoba agali wansi nnyo agatachukachuka buli lwe nkozesa vertical card yange nfuna kiralu bwe ngenda mu restauranti pansalirako bwe njagala okwewumuzaako nze n'abo mu maka gange ate olwe ngenda mu zino zimmoola okubaako kyengula nkekereza nnyo Chalile tabili oneri kuri okumpi, okwe wandisa. Eyo, ye Afrikanasite. Eyo, ye Absa. Absa Bank Uganda Limited, ya wandisi waku namba nyabiri, biri musanvu, erunga misi wa Bank Nkuru ya Uganda. Sente zaba customer, ziku umibwa Deposit Protection Fund ya Uganda. Akaza nyoka Plascon Paint and Win kakomyewo twagala tumwe kuche kukudiza tubisera bine ebi kambwe gula buguzi lanji ya Plascon eweze mitwaro 10 jamu scratch card jitakule kojeko code jobo weleza kumusambu emumwenda musambu ugeno omukisa oku wangula akakade karamba bulirunaku aba wangu zibafaba bulirunaku bajja kufuna omukisa omulala okugabana kubukadde butano bulirwa sande kusawa kuminabire dende chikatano mutano ku NBS TV nebukede Siga, mkabuwa wangula ni Plascon. Color your world. Radio Buganda, CBS FM. Mubaka manye biri abiri, mikwano jafe aba Yuvraj International. Obongero kujukiza ntindo pichi eri ekola emirimu n'ekabasana n'ekamala bumazi ya TVS 125. Yino bajire seda, okozesa litemwe ya mafuta. Novuga kilomita 10 kiramba, ateranga ne spare ya wali. Bamuina mbunji dala. Bagami ntino baina amatavi agawerako waliku tavili abwekulwe banda na inga ne Masaka Masoga Jagenda Complex walimu nyendo. Mpozi ne Nansa na wano mundeba amatavi wona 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 wegali. Nechibanja mpula ba mukiriza nulecho bakubira kusimu 0 nya anamutano 0 m anamukaga. Bova kwa wabannafe, abannafe aba commute na ubo ngero kujukiza ntino apu eno weri. Nsera bino December una ingi deo abantu baga luku deo komu vyalo. Buki ingira abantu bo ngo sinzira kusimu yo. Downloading apu eno ya commute kweri kusimu yo mplestoba mu app store mwabaina simu zino zisereza. Oja kusula bolu nyoku jidownloadinga. Oteke mo lugendo jiyaga lugenda. Jobo buki ingirao. Baja kuwelezo muendo gwensimbi guwino kusasula. Osasule ofunira oneri CTO. Bakulage moto kezina kutambu zuru na kuoluo. Bakulage namba za namba plate. Tizazo bakulageba drivers amanya gabwe ni namba zabwe za simu kwa gami ntambula yu na eja kutambulira bulungi banafe banaba commute watu yu bagambia abagende mpamvu abagende ngende mpamvu uyinzo kuba kusimu bango yu na chota tigide bulungi 0783 mkaga munya asatu musatu atano musatu oba 0785 mkaga musatu avili musamvu atano mbanafe wa commute buweba tunaweba antumie mkutegeze kunsonge yu ndeje university Mubisira bino byomugalo egamba tesigadde mabega baina open distance e-learning initiative ne bagala nawo ogyetabemu ayagala okusoma social sciences health sciences engineering arts education business management ne information technology ne course endala zonna zoyinza okweroboza bagambye nti nno kino bakikola mu bwangu ddala ojja kusigalayo teri bya risk season eza COVID-19 na biki ebyo osigalayo online ebintu n'obikola omulembo omutebi gwa technology ne bagamba nti nno Bobanga wetaze wagenda ku mutimbagano gwabwe www.ndejeuniversity.ac.ug oba sicho bakubira ku simu 0392 73 0321 ngamaze ebirango byabakama baffe mbadde ngezaako kutunulia system ya 4231 engeri yabadde ina okufuna mu adjustments ezenjawulo abazanyinga besitula omuzanyo kwesitula
kochi ya kugambi okolera wanoliye na ine wesitula olaba siraje sentamu ya ina tagenda kusalira bantu abamaleo okoze mobility fanane etia okumuja kubufuna anjizibwa era muli chikulo wozesa abaza njiba na abasatu bwebu andiba dobu ongo bwa team buli hadidiruali wabu yandifu nyomu pira obabu li Geoffrey Wasoro yandifu nyomu pira obabu li siraje sentamu yandifu nye obadisa nigali wango obabu bashira siku bana abaza njiba na abasatu beba ina okulabika ennyo kubajja ko buvunaanyizibwa kubanga bwe bwongo bwa timu olwo omupiira ne musoka muguvuga nga muteeka abasajja bali ku bunkenke ne muguba twalira kye tuyita improvisation obo bukujukuju n'obutetenkanya buli kiseera ngo oyina okunoonya obusekesa awali obunafu bwa opponent bakubisa babaka basatu oyina okulaba nti nno ono shati 22 akuba namba 3 yabo atambudde agenze nti ye awe tu yino kuyita ngo okola communication ne siraje sentamu bogukwata guguteke wali akakasajja akajja kundaba space eyo wakati wa full back so wakati wa wing back mu timu yabadeza nya 343 space eyo wakati wa omusajja mu mugongo namba 3 wabali yalesewo ne nono omu kubasa tu babaka wa yino kukavalingira namba 3 wavudde lwaki awo tewenyiga awo omusambi waffe mu bukujukuju nga n'omupiira aguyina abazannyi baffe ndowooza balina n'okwongera okutegekebwa okutaking risks balina n'okwongera okutegekebwa okufunira mu kattu okufunira awafunda kubaka kati omupiira bwegutyo bweguli oyina kufunira awafunda awa wafunda oyina okukolera ekintu ekyamangu ate nga kyokoze kye kituufu so ebyo byonna byonna kusomooza kunene simanyi oba training ya naku satu yene ebimala naye ndowooza wano bazanyi bebalina okwekolamu omulimu bamanye nti nno ntera nnyo okubawa ekyokulabirako ku kkuba ennyumba abatera okulaba abazanyi bano nga bakuba ennyumba eyo ye maaki yokka kubanza okkuba ennyumba njiyita maaki eyo ye maaki yokka omuzanyi lwawulira nti ayina obuvunaanyizibwa ng'omuntu naye abazanyi abamu bwe baba basamba mu club ttiimu y'abantu 11 wabeerawo obuvunaanyizibwa ne bugenda nti ah bajja kuba bakubye vipers naye wano mukukube nyumba aba omuzanyi abera n'obuvunaanyizibwa obw'obuntu bwe kibanga kocha agambye mukube nyumba ene bali abayimiridde bali bali batano abagoba wakati wali bali babiri olabo obuvunaanyizibwa abazanyi bana abali ebali nga tayagala kusuula ayingire munda kumudobya kakati ate nali munda omulaba nga afiira hoteli na mugamba na mugamba nti owaye fubutula yeye akiraba nga awulira ayagala okuva munda na yaddeke ebweru kati eyo obuzanyo obuvunaanyizibwa obwo obw'obuntu bwe buyina okugaziyizibwa ne buyingizibwa mu mupiira oli ayimirire waayimirira agambe kakati batukuba ennyumba n'ava munda nga ndi muno nkumba bukumbi oba obusajja butukuba ennyumba taakyemwemu bwe siikanyige kubanga n'okwogera abazanyi baba boogera basimanyi oba mutera okuwulira ennyumba nga bagikuba under pressure tebasamba ebyo bye birina n'okubeera mu match naye abasajja babadde n'obukakkamu bwabwe okusooka baatutidde nga balowooza nti naha basajja bano ndowooza baalowooza nti wana awakatutaama nnyo kati ne basooka ne batutya ne batusilowinga down nga bwe bakwatako ba recycling position bwe bagaba bwe bazaako eno emabega mpolampola baagenze okulaba nga naffe tetulina kye tubakola era bogoolo yaabwe bagitebe mu dakiika ya 25 fe eyandibadde atukoleeza ne tutaama yandibadde Jamiru Kaliisa kubanga mu dakiika 5 yakubyeyo omupiira mu goolo ne gugenda guyitawo ku kikondo awo ndoza Vipers we yandisisimukidde n'egamba kakati tuli ku maachi nnene naye twagenze okuddamu kufuna shoti endala mu dakiika 42 ng'abasajja baatuteebye dda ne mu dakiika 4 yana baabadde batumaze baabadde batukuba 2 so ebintu ebyo byonna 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 ndoza timu yonna yino kubikolako timu yonna nandigambye bakochi ne n'abazanyi okwekolamu omulimu kati ensonga endala ba opponent bano bannange tubanoonyerezaako kituyita ntero okukyogerako wano kibayita scouting report ba opponent bano tubakolako scouting report tubanoonyerezaako waliwo omubaka Vipers gwe yasindika ku mipiira gya Al Hilal yasembayo ebiri egya ligi n'alaba n'awandika notes najja n'aziwa Vipers oba kochi Kajoba kochi Kajoba nateka training ye okusinzira ku report ye bamuwadde kubanga abantu aba bakola technical report babera ba qualified coaches chovola ba Andreas Boas yakoleranga Jose Mourinho technical report kati coach nono gundi Brendan Rodgers wa Leicester City nigo mulimu gali yakola wansi wa Jose Mourinho bonna ba coach mawadeke byokulabirako ya abantu babiri bokka kati report zino ziyamba omutendesi obuta palapalanya na bintu
tutukeno gamba yi sengati David bagole wamba yatandise mwana nga ataddewe mbira yiba obane muchulezo kakati fe abawagizi fetu andibade tukolecho naiko akachiko akebye chikugu kaino kuberanga kali armed mu preparation ze nyini mwandibade mu kulaba emipira eja ali hilali ngebiri obesatu tulabengeri jebe yisamu emipira gino jikuwa nga basambi at home nengeri jibasamba awe kubanga captain wa timu ya Al Hilal nokusamba te yasambi bala byenga tayina kya agenda kula bagala kusiro winga Vipers down baba funye yo chance eteva yo fine na yenga tubagala boku tebwa yengeri jibaba de basamba mu kakati ekitwaki twaki tegedde ko obana fetu akira bidawo kumpi era bwetyo betwali kumpira gwa cranes ne South Sudan yeyo tetwaji nonyereza ako bintu byali ekolanga yefurukute takeyo yagena ne kubaye enkambi etake ne yefurukuta negendeza nya friend le bilie Cameroon mu Yaounde negenda neza nya Zambia twali yajinonya ako ndoza twalooza South Sudan walire mu kifacha chikomo kinana baje banatuulira sife twabawulira kakati nze sisobola sina kubera mu nkambi ya coach John McKinstry okuzuula ebyo ntunulira timu engeri yeyisamu ne opponent engeri yeyisamu ne coach akoza atyo kuriactinga okimanyi ntino twazanyisa abazanya abali conservative ku home netuzanyisa Elvis Bwomono netuzanyisa gundi Karida Ucho ne mtumutuzawo ne Mike Azira abatage ne tufuna Ronald Muchibi ne tufuna ne ono central defender mulenzi gundi ngago yakuba ne yebaka mpozi no ochaya mubakala ino ochaya yatali conservative era yagenda buli nyo maso ni ngabazanya ne Kizito Luwaga kakati bobango ozanyisiza abazanyi abali defensive minded bana ngate kuli goalkeeper chokango oli waka kati ate obasuulo otyango oli kwawe kubanga ate coach echo nze echo chechimpo obujulizi ti abasajja bantu twaba nonyereza ako sina kubera yeri ti waliyo nze wono wefunira obujulizi waliko home ground otaddemo abazanya bali conservative bana chokato genze kubuganyiji wandi badobera cautious ate nozanyisa bali conservative babiri boka kati awunzinga manya ti byakugudde ko bugwi so tuino kwebuza munteka teka za fezona. Lwaki temwali mugenda kuba nkambi Tanzania etali COVID. Timu ya Fair Vipers ne bangegeze se bintu byayongezanya zisimbezo za azam ziyanga zani. Ekyo kubiri twawereza yo mubaka na tukolera technical report ya mipire satu ya Al Hilal. Kubanga togenda kwesanga second half ene edachi kabiri za simbi eyo. Oyinzo kusanga bebavubuka betwetaga kwawe. Na yato yinzo genda kwawe ne weta. Na yato yino kweta kubanga yagala win. Na yate wini onojijira, nga atawa kaya kulemye, nga atawa za nyawali conservative, wabade wa singa kubunji. Kwa gambe bibu zebio. Botani kukugula maziga jibu wa marongo semu, abana bote bali damu kuruwala msujia guwa mubienda. Utase ze duwali leo. Ubani izi maru kutani kukurunde koko. Bozi tani kukubika ama jaga singobu omu Afrika yona. Au Rolex, nge manji wange mere singa monsi yona. Rolex we manji wange mere singa monsi yona. Awa mazari wago, nga gakufuziwa mugwanga lina. Tuya gala mazali wangu gakuzigwe mugwanga lyonna wefuni echupa cha maziga jibu okulina katap echari ita makumi abidi echimanyidwa muzi yonna bakujulize unga gawende muku siri ndika kagazo ka nga kutandeno gakutusaku kubaku noti msavu noti noti munane mumu nana nye tano tano kanjidemo noti msavu noti noti munane mumu nana nye tano tano ubagi ina kusupamaketi ekulio kumpi Mundarubaga North, nzombaka waka Sivante Moses Kilasi Monitor. Kutegeza, ntiebizivu ya fibitu mira wa mu. Omulyo gobaga njizwa jetu sura, jetu kolera, nejetu vera, ngambutale, ama yumba getuwezi mbide, negetu pangisa, taxi, boda boda nebidala. Tulino kubiroza kenyo, mchisera kinechokuronda. Bieta agedo goze kangu fobulungi, mpala menti, elitatia, ateni taguruwa nsimbi, ya dogulabu labo bularabu na, obo kwekwa njizango muntu. Norwecho Mundarubaga North, mkusaba, ngabuli jo, londa anze Kasivante Moses Kilasi Monitor. Atagulwa, atata tisiwa tisiwa mbela yona, eyokuruwa niliro muntu wa bulijjo. Yenze, Kasivante Moses Class Monitor, bulijja kujukiza, nti Rubaga North etundwa. Rubaga North is not for sale. Obaka buno, buktu siwa kutasiki fosi, enonyeza hunalebo Kasivante Moses akaluru. Kwa member of parliament, wa Rubaga North, uwafe, ye wafe.
Siri yangu dial supply limited di. Mukubatu usaka matagari kumutindo wa waguru. Tuli mchiti chafe. Anti obukuku wa febusu kumiaka na. Maka, balungi nyeri abato na wakulu. Gasange kudayariza fe. Enatete. Nedeya lendala okulia bipande vya Siri yangu dial supply limited di. Esimu, zino musambu nana mnana. Kumina musambu, zino musambu, musambu. Suzani esanyu. Anti okubare natani kokoze sapewe wallet. Obula mubuwa gonda. Chitufu, nangabwe na jidownloadinga ya nyangu izo kusasulida yaka TV, amazi, okugula airtime uwe mikutu jona, data bundles no kusasule misolo, kubisale vicha sinzo kubeda wansi olama ne watu wedeleza ako sente, no kufuna e yanguwa atenga yesikika, mwana watu na school fees katukwetu zisasulida atena jidownloading ovori kuchi genda kugugu play store ono nye pewe waleti, esimu, noti mnana noti noti, avidi, asatu avidi, etali ya kusasulida paywe, secure reliable, convenient. Ketukungana fena abenganda wamunabe mikwano netulire sanyu okwagala sekukure tuse Nyama sanyu genda kwe kuno mu Uganda ona ne Coca-Cola Christmas eno tukwagaliza Christmas enunji okuva mu Coca-Cola. Mwatu si kyangu kunyweza enkolagana wabawe sanyu ate olusi n'ebitatambula bulungi naye enkolagana ennungi ewangala. Na bwekityo y'ensonga lwaki ffe nga MTN tutwala omukisa guno okugamba buli customer wa Fenty thank you webala okutwesiga. Webalo kulakulana na fe. Webalo kutukumira kulusegererwo. Twesimi okukolera era nokutambula nawe. Tuline subi nti tujja kutambula wamu emyaka mingi emirala mu maaso nga tuli basanyufu. Tugamba nti thank you. Everywhere you go, MTN. MTN Uganda, elungamizwa Uganda Communications Commission. Gura owangure! Tuwako wa kutusubiza. Tuwagala kuwangula. Ah, okay, kare. Gura lanji ya sadolini owangure sede mbagira wo. Jangu nyo gura litanya obalita abidieza lanji ya sadolini. Okuve wama chitunza wa sadolini. Oliokota kura karuru owangulide wa sede mbagira wo. Chitamu wangula sede mbagira wo. Ngo gura litanya obalita abidieza lanji ya sadolini. Okuve wama chitunza wa sadolini. Nkola nubu kwa kulizo bigobererwa. Omuganyo guno we gulio kufanga lumo kwe kumino gumu bili abili okutu sanga satu mulumu januari bili abili mugumu Sutherland, let's color mubaka manyi bili abili obudu tuwala kanti indigwa ensonga ya Vipers ne timu ya Al Hilal tuja kuongera okujitanya obulungi nga tunonya way forward kubanga chirungi tuina ne week namba wakati waka wakati nerweba na asamba. Nene mganda angi evi seno na nzijukiza. Nikipa wabali wa Al Hilal ya bada kankana. Ngumulaba atia. Awe mumukubire mipiro kuva mu wingizo na. Namu mwenye nini ni mutama kwe gamba. Pasajia oli atukeno kutuge ya mubasi nga agenti alai. Tusambiranga kaa walala na ye. Echitende tegende kaa. Nete tuata dewa mbele tisa. Katitue wade omulimu. Gwakulumba pasajia bano kubugenyi. Tuvalumbe batuulire. Ekisooka abasajja bana abasinga bakulu nzi nabalabyeko ku face nabatuukiridde ng'obalaba ku face nkulu basajja bakulu kitegeza bali slower kati ffe tuteekemu abaana bafa abalina pace then n'abazanyi benyininyini besitule sekinnoomu oli omuzanyi aberenga bwetulaba manyanga. Manyanga yasambye match bili against Cranes oyo captain wa South Sudan kati timu bili zimweta agenowe mu January. Kati omuzanyi akimanye ntino buli machi gyozanyako nobezi badakika abiri zikubenga nkwafu. Edinson Cavani yazanye dakika meka okuchusa mpira gwa Man U. Gwe kuba mpira nga mukwafu. Statistics nebyafawe bijja kweyimirira. Obude tubugenda kutukiriza kuongera iyo nsonga andala yonna ku timu ene ya Vipers ne timu ya Al Hilal ne nsonga zenabi singo obukulu zezo ebiri. Enkya tujja kuogera ku mugaso gwa warm up. Kubanga ne womu apo ene salawo chichiche onokola ne chotakoli Al Hilal empominga yawe yalaze yabadde ya match
bakola short quick sprint saa wobo badabu badashinga urugira coachinga ya jimu nitalinga urugira nivajira nivakola gymnastics za mangu wawo niva stretchinga then nivadamu saiko yemu nivaku benyumba inyumba urede babade abaza njibabera kumi goro kipa nga tumutadeko babera kumi abata nivade bambade bibu za purple abalala nga bambade bibu za no zabade za pink abalanga bambade za green kakati nga bwe chituka nchichisena chakuba nyumba nga chile bikaniri mbajirina nga baka mpiro go speed aba purple aba pink nga badobia aba green nga pa speed pa wabavau nga bakilila ku gymnastics nga stretchinga nga badamu kugamba ngulabe bintu vya kugaba mpira wagenzo kujamu machi ranga bagutugaba bamaliza na shooting practice erande golo jowatu kubye batu kubye nyanda kakati yo vipers bagize coach Francis Mugerwanga ya kulembede mune wakula line bili ni batu rotinga coach Mugerwa ne munenga bakulembede wali bana bavaku mabega ta mpola kuva ku boxi paka ku center ne tudayo mpola bitwavudawo nitufuna abazanyi babiri bali station ndi wamu omwa alieno yo watadde koni no malala atadde ne bapassinga no passing role no asiba no na passing kwigamba erango tulaba tulinga abasagirira tetwakoze na shooting practice kumupira muomapu kwigamba kumpi byonna bilinga bilabikira no mu match ya fe tulinga abali ku defensive atefe tuli awaka tusoba munga tulinga abagala okusira winga down bali kati bo baby ntubya muom up babikoze byona pa speed nga baga buli kimuba kikola mu lujegere bakola sets kumpinga mukaga mweyo pata ni jemba gambye bya yingi bwete South Sudan bya tukole Nairobi munyayo nti bo engeri jabazanya physical game omanyi bomba muzanya physical game match edako mu rwawo okubuguma kati singa walaba ku warm up ya South Sudan munyayo kubajukira bali bazanye physical game extend just 3 days before nga kija kubabera kizibwo okubuguma abasajja bafu butuka emisinde ku warm up ngo yizo kuloza match ya nakunya eja kubera mu nakwenda la nya kazi omubiri bwo gukoze senyo a physical bosamba a physical match nga South Sudan jewaza nya wano extend oyino okuwominge nyo kusobola okubuguma okuyingira mu mudwe ya match bwe batu bakoloka kananga batute good batukubikene so ebintu bino bibera bitegeke bibera bigenderere tuina okutunula yeyo ne tulaba engeri je tuyinza okubiganyulwa mu gabana Uganda MVP owa weekend Silverbacks yomuko nominations eno timu yegwange ya basketball mu qualifiers ezigenda maso mu kibuga Alexandria Misiri bazanye emizanyo esatu ne tuwangulwa ako gumu ebiri ne tujiwangula bano kepu vaude twaji kubye katatu jitemu omuntu wadde nabo babade batusembeseza obonero chikumu kamu kuchenda munana twawangula ne Morocco obonero chenda mubuna kuchenda twakwisizi na kubiri okufuna ibyo ne wanku badenga Misiri yagula wetu kuba ni wachiri tweyubulide mu bano kitegeze mikisa jaffe gicha aliko ku nominations zinemba tekako nenteekako ku Al Hilal Simanyoba wandi agadde kuwakani nenze go wako yenna sina buzibu Al Hilal okuba Zamalek okuweze chikope cha CAF Champions League omulundi ogwo muenda oyinza okutwala Kitsman wawe omusajja abategekere emigugu nokuba simulire nga tunachi omusajja bamuita Hareth nafunye keri nyalimo Hareth H A R E T H amazene club ene myaka ana mu musanvu era ebikopo bino byonna abadde munga Al Hilal juwa ebiwangula oba wano wansi wa nomination ya Al Hilal oyinza nokuwa coach Peterson Mosimane yomuku watende si katiba uweze basatu aba wangu de echikopo chino ne clubs eze nja ulo na inga oo naona nomination yeri emu ezo ziri bili then nomination number 3 Edinson Cavani mani yu yabade genzi tundiru atinga ne goalkeeper nga afuse nga chikapa goalkeeper wabali abasajja aba gundi aba Southampton yatusena ekisera omupira na gugabira gundi Mason Mount gundi bamuyitani ono mwana Mason Greenwood Greenwood namukube nyanda gokipa najikwata najiwanda galao gundi ono Bruno Fernandez namuzamu kipanga fusenga chikapa manu yabadegenze tu niru Edinson Cavani yazinga ina different ideas na ateba golo biri nakola no mukisa cross yalete de Bruno Fernandez na yetaba mu golo satu zoneza zizengulu maniyo nolecho mu nominations zimutekam Leeds okuwangula Everton kyasinzidde ku style Marcelo Bielsa jayagala timu yesambemu abazanya bawa private enterprise omuzanya asobola okusala wechi jawo kumbera era bwe batwe basambye ono mulenzo mu Brazil bamuyita Rafael Diaz Baroni Rafinha najja ngosubira agenda kusenda ngira bwedda bwa basala na loading ne gukwata yeri
Natademu ne Wolverhampton Wanderers ompira gwe yakubi Arsenal silwa win na yengereje bafunye mu win sitera nyokulaba Wolverhampton Wanderers nga ezanya omupira gwa high intensity nga gwe yazanyengezanya Arsenal atinga babadde ku away baba rumbye nyo ebintu byo nabyo bakola ne babiteeka ku speed songa bulijjo tubamanyi bazanya timu enene away batula yo ne bakwata counter na yewano bagambye za bike mipira irani za bika iya yabisene yabika nemba teka ku nominations nenteka ko Riyad Mahrez lige nene etano mu Europe yeyeke yatebi hat-trick ne wankubadde nga Wolverhampton Wanderers yafuka kagoma ka kukubongeza nyamani City kubanga twagenze okuyingira mu mpira gwa weekend nga Man City mu mpira munane ina mu goal 10 zokka na yo kuweza goal 15 etano yazikubye Burnley na ye hat-trick yoke yabadde mu Europe toyinza butateka muzanyo yo ku nominations Riyad Mahrez ne muteka ko nenteka ko timu yegwange ya under 20 Hippos bakaita mukati nokuocha bacha ayocha batuse ku final eze chikope cha Sekafa championship Sekafa championship eno yabana ba under 20 nayinga eteka lili nti ababili abatuka ku final bagenda butelevu mpakaza Afcon za under 20 kati bana abana bayise mudda bakubye bana abagundi bana Kenya goal 3 kwem ono mulenzi Ivan Bogere ne Kenneth Semakula bebaziteebi ne kibanga kitegeza mu myaka ebiri egise twali twakaita mugena mu Afcon wa under 17 kakati babano under 20 tugenze after 2 years ekitegeza nti abamu kubalenzi abali mu under 17 baba nuwagenze nebeyubula nibakulira muno chulikise bulungi nemba teka mu nominations ezo nominations zisimusanvu oyi nako olonda mpozi nendala nomination yesemba yo yandi badde ya fair play ekintu kya Messi ke yakoze mukujukira Maradona boyaje kaka jozi ngatebye goal Barcelona yasabudde Osasuna abali mfecho kusatu goal za abadde nya kubwerere nga na jako akajozi mu celebration nenga munda mulimu akajozi ka Newell's Old Boys Maradona eyo timu ye atine ne Messi mu yatandikira kati mungeri ya tribute ya legend eyo nomination najitadde ko lwakirwa lwa fair play walabye ntino legend omukulogo yale kamuzanyo go mpira ino kujukira mungereza no soboka ye Messi yakoze bwatu ne wankubadde nga Barcelona abala liga bagenda kuba kubenga si ya pound ndo zange 13 jendo zanti yebera pocket change ya Messi olokuba oyamba do mujozi gwe gwange dala mu lige endala na yenga ndoza guest yabadde nunjo rafa ya play then ne gundi eno Napoli nayo yakoze ya kimu fair play bamba da akajozi kakala ya Argentina lwa kujukira manyi akole ibintu binyi nyo mutimu ya Napoli omusajjo oyo legend so abo nabatadde ko mulengo mungiri ya fair play nominations zineziwera munana naye kwabo bonna benkuwadde gwolonda ko yenna obatonkoze ubino omulundi n'ogumu kale ensonge nda tunazikwataganya lunaku lwencha kamba agalizo obulamu obulungi nzeru mas David Sabasajja awangali.